Ekitongole ekyabambega okuva e Kibuli, naddala ekya Special Investigation Division ekinoonyereza ku misango egy'amaanyi, kyavaayo n'okusaba kwayo eri Bannayuganda n'abantu bonna abayinza okuba nga balina amawulire agasobola okututuusa ku pistol oba basitoola egambibwa okuba nti yakozesebwa ku ttemu erya Richard awamu ng'ate y'emmundu y'emu eyakozesebwa mu kutemula omugenzi Isma Olaxess. Amawulire tulina ge twakafunawo ge tuli mu kulondoola n'okugaziya okunoonyereza, naye nga tegannaba kututuusa we twagala. Twasuubiza Bannayuganda nti tujja kubawa alipoota enzijuvu nga tumaze okufuna emmundu eyo n'abagiinako akakwate, bwe bujulizi obusinga. Naye bino kaakati ebyokuba nti tukyateebereza kino nakiri nakiri tebijja tuyamba mpaka ng'emmundu eyo ezuuliddwa.